Mugamba mtia mwenye nabali kuchano ya feiti wa chaiti chaiti YouTube chano ya fechemba saba. Mgane masuro jega tako chigenda kuba chirundi. Jone chitala likinga video. Kati waliwo eyambuzi ze chibuzo. Waliwo omwami eyambuzi ze chibuzo chino. Ticheta kisachi omuchalo kumumazisa. Yabuziza ticheta kisachi omuchala okumumazisa. Wabuzize kibuuzo kino badde nino kuddamu ebiseera ebisinga abaami abakyala babalema okumazisa. Ekyo kyo kikulu nnyo kyenjagadde mumanye nti abakyala babalema okubatuusa ku ntikko lw'ensonga nti ebiseera ebisinga abaami kuba mutuuka ku bakyala abo mukolamu ebyemwagala temukola ebyo bigenda kunyumira mukyala oyo. Kati ebiseera ebisinga ekyetera omukyala oyo obutamala oba obutatuuka ku ntikko ebiseera ebisinga kiva ku mmwe abaami. Kiva ku mmwe abaami kuba abakyala basinga bonna bamala kiringanga nga bonna labafa abaami teri mwami atamala afazali omala empewo naye nga buli mwami na buli mukyala fenna tumala. Ekyo nkikubulya gwo mwami nga bw'omala n'omukyala oyo naye aba ateekeddwa okumala kuba teri mukyala atamala afazali amala empewo naye nga akoze eki ng'akifunye oba ng'akituuseeko. Naye obuzibu bubeerawo abakyala bano banjawulo tebalinganga ffe baami omukyala okumala obeera olina okumumatiza oba olina omukola ebyo ebimuleetera okuwulira ng'anyumiddwa kiba kijja muleetera okumala bulungi nnyo oba okutuuka ku ntikko oba tukiyite okumala mwakagoba omukyala abeera ajja kifuna bulungi nnyo. Kati n'olwekyo gw'omwami yabuuzizza ekibuuzo kino nti okola otya okumaza omukyala oba kyetaagisa ki? Kakati omukyala ono okumala ekisookera ddala oteekeddwa omukyala oyo okubeera ng'omufaako ng'omufiirako ddala oba oyagala omukyala wo mugende mu kikolwa amale bulungi nnyo oba atuuke bulungi ku ntikko oteekeddwa omukyala oyo mufaako omufiirako ddala otya omukyala oyo oteekeddwa okumulaga nti omwagala nnyo mu bikolwa ne mu njogera mu ngeri yonna oteekeddwa okulaga mukyala wo oba omukyala oyo nti omwagala bw'oba oyagala omukyala oyo omulabiko ng'amala oba oyagala omukyala wo anyumirwe ekyo ky'ogenda okumukola oteekeddwa okumulaga nti omwagala. Ekyo nkikubuulira teekeddwa kubeera mukwano gwo nnyo. Ekyo nkikubuulira nakyo tolina kumulaga bintu ebyo ebitali birungi ebigenda omuleetera okufuna ennaku ku mutima gwe okubeera ng'afuna ebirowoozo okubeera nga kwegamba akweraliikirira buli kaseera kuba bye bimu ebiremesa abakyala okufuna ekyo kye musinga okwetaaga okulaba. Ebintu ebyo bibuzannya abakyala obwagazi ate buli wabuza obwagazi kiba kizibu nnyo okulaba ekyo ky'oba oyetaaga omulabamu. Mwabaami kino mukiwulire bulungi nnyo mugezeeko okulaba ng'abakyala wadde olina abakyala babiri abakyala bana oba bataano fuba okulaba nga bonna obalaga kyenkanyi mu ngeri y'okubaagala kwegamba okubalaga essanyu mu ngeri yonna kijja kuba kirungi n'ekintu ekirala woba oyagala mukyala wo amale oba atuuke ku ntikko omukyala muwe obudde. Obudde kikulu nnyo. Ekyo nkikubulira ggwe omwami yabuuzizza ekibuuzo kino mukyala wo muwe obudde olina ofuba okulaba nga temunnaba kutandika ensonga ezo ez'ekikulu sooka omukyala oyo omuwe ttayimu sooka omunoonye bulungi nnyo ate munoonya ey'empolampola fuba okulaba ng'omuwa obudde ekitono nnyo fuba okulaba ng'omukyala oyo nga tonnaba kumuyingira sooka omulage mulage omukwano ogwo ogw'okungulu okumala eddakiika ng'asatu nga jjasi omulaga omukwano ogwo ogw'okungulu mu ngeri yonna. Ekyo nkikubuulira ggwe omwami omukyala oyo muwe ttayimu muwe obudde kino eky'okuyingira kijje luvannyuma sooka omukyala n'omulaga ebyo ebigenda omunyumira ebigenda omuwoomera kwegamba awulire bulungi kigenda muleetera okubeera ng'atuuka bulungi ku ntikko mu bwangu. Ky'olina okumanya nti omukyala buli watuuka ku ntikko aba awulira bulungi anyumirwa kwegamba aba afuna ekyo ky'abadde tafunangako ky'ajja okubeera nga yeesunga buli kaseera kwegamba mulina okufuba okulaba ng'abakyala bammwe bakazi bammwe mubalaga ebyo ebigenda obbaleetera okufuna ekyo ekigenda omuleetera okubeera nga buli kaseera abeera akirowooza ng'abeera akyagala akituukeko ng'abeera buli kaseera ayagala obeere nga okimukola abeere ng'akifuna. Kati n'olwekyo oba oyagala omukyala oyo akifune ekyo ky'okutuuka ku ntikko fuba okulaba ng'omulaga ebyo ebigenda omuleetera okubeera ng'akifuna. Kiri ekintu ekirala nkusaba obuuze mukyala wo kyekisinga omunyumira mukwano naddala nga muli mu nsonga eyo mu buliri buuza mukyala wo kyekisinga omunyumira kyekisinga omunyiiza
nina mukwata wawasinga wasinga okulira nga olira bulungi singa mba nkuttewo. Olina okumanya mukazi wo kyasinga okwagala nga muli buliri, n'ekyo kisinga omumunyiiza. Ebiseera ebisinga abasajja mukaka bukasi abakazi ne mubakola ebyo bye bataagala. Kulokuba wakirabye mu kafirimu, wakirabye mu vidiyo, n'oyagala okikole mukazi wo ate nga ye takyagala. N'olwekyo oteekeddwa omukwata empolampola mpolampola, olina okumanya omukazi kyasinga okwetaaga ky'olina okumukola. Buli wonaamukola ekyo kyasinga okwetaaga, ekyo ky'oyagala okulaba oba ky'oyagala okumulaba ng'akituukako, abeera ajja kukituukako bulungi nnyo. Ekyo nkikubuulira ggwe omwami eyabuuzizza ekibuuzo kino, ng'oyagala mukyala wo okumulaba ng'amala oba okutuuka ku ntikko, oteekeddwa okumanya ki kyasinga okwetaaga mu mukwano. Bwe kityo bwe kiri, kye njagadde mbabuulire. Kambaye WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza nja kuba nkuddamu. WhatsApp namba yange eri 0 77 78 34 01, yeyo WhatsApp namba yange nja kuba nkuddamu bulungi nnyo kyonna kyonna bw'ombuuzizza. Bwe kityo bwe kiri, mwebale nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugere mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga video. Mbeere bulungi, mweraba.